Abalabi bafa abalungi abadda mix media mujje baleko gye mutuusaako engalo. Mbaniriza mu serebu mix nga baletedde ba vijje 10 abasinga sente wane waffe Uganda. Amanya ne Dobos Uncle Sech President we Masaka. Bambi video eno jimpere like o likinge o commentinge ero subscribinge. Ate gwo mpya subscribinga obere ng'ofuna obubaka bwe tuba tutaddeyo wano ku da mix media. Nsoose ne namba 10. Ono mukyala Maria Namuyanja abangi gwe muyita vijje kale. Production ngazalibwa mu 1999 mu Kampala district ngono ye mukyala mu Uganda wano aweleza filimu go tuina wo buno budde alina o ne elevo certificate ngasinga kuweleza mu Uganda mu kikacha mu bikabya filimu obaziite detective ne filimu endala okuli action comedy ne ndala nyingi nyo bino bye byobugaggabye alina studio esangibwa eruzira ngaziri nganga 5 ngera ngaziri mu bitundu ebyenjawulo emoto kamwatambulira nungi ddala amaka aina poloti eziwerera ddala buno obudde azito obukadde 10 sente za Uganda. Munaba mwenda mulimu Emmanuel Okero aka Vijje Sultan ngasinga kuweleza mu Luteso muno mwajja sente library ezisangibwa esoloti ainayo ddala eziwerera ddala studio ze mwakolera film YouTube channel emwera ddala sente brand ambassador wa All Beverage nga bakola juice wine nga buli mwezi afuna silingi milioni 5 buli mwezi amugoba wakoze nga brand ambassador etaka alineri welela ddala emoto kamwata ambulida nungi ddala azitowa obukadde 12 sente za Uganda. Munaba munana mulimu Vijje Kevo. My name is Kevo and I'm around here. Nga ono asinga kuweleza katuni katuni wane waffe Uganda era abaana bangi bamwagala nnyo. Studio mwakolera film nungi ddala library alina mu bibuga ebyenjawulo kuli Kampala Kono Masaka ni wala wangi enyumba mwasula maridadi emotoka mwatambulira girabe dduka poloti alina ezuwera obudde buno azitowa obukadde 15 sente za Uganda. Munusanvu mulimu Edward Semakula aka Vijje SMK nga amanyiddwa nnyo okuweleza filimu z'ebinaigeria ebinagana saako n'ebina Uganda era asinga kubeera ku Spaka TV. Ono abakyala bamwagala nnyo bamufiirako ddala musajja muno mwajja lupiya presenter ku KBS TV afuna sente eziwerera ddala aina library ezisukka mu 3 YouTube channel oba muno watch yonaye afunye ddala akasimbi emoto kamwatambulira mama girabe dduka ennyumba mwasula etemyanga mu ne studio omu mwakolera filimu nazo za mulembe azitowa obukadde 19 sente za Uganda. Munamba mukaga mulimu muwonge Henry gwe bayita Vijje HERICO. Ono ekyenjawulo kyalina alina bachelor degree mu business administration doza yasinga okusoma mu bavijje bonna nga yagifunira mu Makerere University. Ono asinga kuweleza thrillers abangi mwasinga kumumanyira mu Ashoka n'endala nyingi nnyo action comedy film eze za science azitegeerera ddala alina studio mwakolera film nungi okuzama atunda film mu bitundu ebyenjawulo ngere dduka lyekkulu lisangibwa ku Majestic Plaza presenter ku Bukedde TV alina YouTube channel emwera ddala sente enyumba mwasula nungi okuzama emoto kamwatambulira girabe dduka obudde buno azitowa obukadde 19 sente za Uganda. Mu namba 5 mwana wa tata tulinamu Siraje Musa Mulengera abangi gwe muyita Vijje Emmy. Ono mukamu action comedy film hola love story action n'endala nyingi nnyo era Vijje Jingo ye yamutendeka muno mwajja ennusu mukozi ku KBS TV ayimbirirako era filimu aina libraries ezili mu bitundu ebyenjawulo okuli Kampala Masaka Gulu Mubende ne walala wangi nnyo studio mwakolera filimu etemagananga muntu poloti ennyumba mwasula emoto kamwatambulira nayo nnungi ne YouTube channel emwera ddala ensimbi obudde buno abalirirwamu obukadde 2.67 sente za Uganda. Munamba 4 tulinamu Mugwanya Maka aka Vijje Maka nga bamuzala mu 1997 yasoke yadala ku streaminga film ku TV ze wane waffe Uganda. Muno mwajja amajja alina cinema hall videographer studio ze ezisangibwa presenter ku TV amakaga gasangibwa ebuziga library ezitunda filimu z'abakoze poloti aina eziwera emoto kamwatambulira nungi okuzama obudde buno azitowa obukadde 2.7 sente za Uganda. Munamba 3 mulimu Tabula Kizito Timothy
abasinga gwe mitsalongo jingo katandika butandisi oni yazalibwa mu 1971 natandika okuyimbirira film mu 1988 mu Kajansi Boys videos abanje muita KB videos ono asinga kumanya kuyimbirira bikonolira film nakambia tandise sauti ya kenda maso sounds bigger echo chira bikachinene eya bimanyi size achikambye chinene ayogede chinene banange abemundu aba nomgula size starting nyonyi akachichi starting nyonyi pilot yabada kulembede pilot yaya kulembede start the connect on figure after gwe ekenda maso Chichi mtu nyumize, chichi onyumia nawe, matulimbie. Leche chinu, chichi kubira mtuwa, mewabwa mpena. Atu ya sembele de gana mituwaro munana. Asembele de gana mituwaro munana. Egena maso. Umanyo kujia gani ngawe taka boda, enyonyi ngawe taka boda boda. Commando, action comedy, hola, no kogeza abachala abali mu filimu, sakone evi solo. Muno, mwajja ekigulira magala ediba. Presenter kubukede TV1, kubukede TV2, ngaweleza ko filimu, ezaka tandika butandisi. Studio, mwakolera filimu, ezisangiwa erugala masanafu, ne mu bitundu ebyenja ulu. Akuba ubulango, wano kumutandi kwa, ye PRO, wawo mwogezi wa company, eitibwa Parrowwood Board, nga director. Director wa KB Videos, Kajansi, alina amatabi agawerera ko ddala distributor wa AVDL vijje wa publisher guide abanje muita as YouTube channel mwera ddala sente poloti alina nkumu nnyo etaka aina eriwera ennyumba mwasula baama etemyanga muntu emotoka mwatambulira zinyirira okuli Range Rover Benz Jeep nuwa hali ya obudde buno azitowa milioni bibiri asatu sente za Uganda munamba bbiri mulimu Paulo Quez Francis gwe bayita omutaka IC Uganda. Yazaliwa lukumurenda chinana muetano. Abasinga okumumanya. Basinze kumutegerera mu Indian movie, action, horror, science films, nendala nyingi. Muno mwajja amajja CEO omutaka ICP videography alina library ezitunda filimu filimu director ayigiriza abaana okuzanya filimu studio ze mwakolera filimu nnungi okuzama etaka poloti emotoka mwatambulira sako neze ezimukolera akasimbi YouTube channel emwera ddala sente ennyumba mwasula akuba n'obulango wano wabatandika okuweereza filimu obudde buno azitowa obukadde bisatu sente za Uganda munnamba emu mulimu matovu Mary Stewart abanji gomita VJ Junior the yes anti kano kikaba kasemba tusobola kubanga tolekera echa tulese akaongezi ko lwaliro njaga wekanye yes mukasira kano ngatolekera echa tulese akaongezi ko na gamba isola bayo boy VJ Junior the ever chalemba never kaguje kawajika Incredible Kaguje, it's all VJ Junior's production. Atageja era atakoga. Omukulu ono asinga kumanya kuweleza love story. Agambye atya high school, sci-fi movies, action. Nga yazalibwa nga nnya ogwokuna mu 1985 mu Kampala District. Alina farm ebalirwamu obukadde 12 erimu ente, embuzi, enkoko era alimira nako saako n'okulundirako. Ng'esangibwa migadde aweleza ku KBS TV okuli Bukedde TV 2, Bukedde TV 1, Sky TV, KBS TV, HG TV, Sparka TV, nendala nyingi. Era wano ayolera ddala amajja. Akuba obulango okuli ogwa Musa High School, saako n'okubiriza abantu bagende bagule bearing ennungi. N'obulala bungi bwazaakola. YouTube channel okuli Muno Watch ajjirewo ddala akasimbi. Lentos, library ezitunda filimu ze z'abamaze okukola. Era nga zisangibwa mu bitundu ebyenjawulo okuli Mbalala, Mukono, Masaka, Kampala, Gulu ne walala wangi nnyo. Videographer, ennyumba mwasula, mama, etunulanga State House, emotoka mwatambulira nnungi okuzama. Saako n'ezo ezikola business, ezitambuza filimu ze. Kagujon, azitowa obukadde bina, asatu mu bubiri, sente eza Uganda. Tewerabira ku subscribing, the mix media, ku likinga, commentinga, ku subscribinga. Gwakyali omupya, bambi subscribinga, obere ng'ofuna obubaka bwe tuba tutaddeyo. Mulinde part 2, tujire. Amanya ne dobozi, Uncle Sech, President Mwe Masaka. Mubere mulungi, mwera.